Esawa bezikona sawa satu paka sawa nya nze mabere nono manywanto obotu laba botu laba omanya enebera jikonkone galaxy botu laba tv akatambi ketwalabye babade nakulwa gulu akomuwala ngaba mutonyeza ke kidomola police ekozo ogwayo era wenjogerera eina musanvu beina mukaguli obuzibwe bazanyisa emala ne bazanyisa omu akatambika jeyo twakalabye byola bebyo byali wonge nakuzo omwezi abiri mu munana abiri mu munana ogwo kuna guno gwenyine omwaka gwe tulimu kuchalo namuzikiza namuzikiza mugombola ye chikandwa mu district yemiti yana watu aulira muke kigambo busunjura yange kigambo busujju abusunjwa chimu omuchalo ono gwe bayocha aitibwa Muhirwe Korodina wa Korodina miaka abiri mu mwenda achali yo mulamu emiaka mukaga abadde mufumbo eri omwami gobaita James Lukiko emitiana webale nnyo wabula okule mufumbo bwe teyasobola kufunira mu lubuto oba yalemwa okufunira mu olubuto ekitali musango bwatyo yayawukana ne bawe mu January wa 2024 guno gwenyini Lukiko yo mwenyini wabula yasigala dayo ewo omwami eyo kuba yaleka alimye emmere songa agenda mu nnimiro eyo najjayo emmere kigambibwa mu Lukiko yakola pulani ne mutabani we ayitibwa Lwabye Brian nga baagala okwokya omukyalo oyo era mbakwatibwa bebano omuli Kiwanuka Steven ssentebe w'ekyalo nagale ssentebe w'ekyalo wotya bintu by'ekigwagwa bwe byadange era ebyo byolabye bakikolera mu maka ga ssentebe Lukiko James eyali bba naye akwatibwa gatako ne Kezimbira George naye n'akwatibwa Lwabye Brian mutabani woyo Lukiko naye n'akwatibwa waliwo Namusoke Betty ye yaleta omuguwa ogwasiba omukyala naye akwatibwa Kalanzi Jime akulira ebyokwerinda ku kyalo ye yaleta ekibiriti n'ekidomola bantu bali kachiko ka LC bali kubukulembeze be bakole ebintu ebyekikanga batange mulonda nga bike abalonze ekikulu nammwe mwansabula muyimugabu yimuzi kulonda buli gwe musanza abantu ngawo mukyalo mbadde tembamanyi nti bali na kulunyu kulunyu kigambibwa waitu awulira mukatambi bagamba mbu yali abbye enkoko naye ate ab'ebyokwerinda bagamba mbu yali bagamba mbu yali abbye embizzi naye nga bwe nkugambye nti omukyalo ono yaddanga ye wabba olw'eri emmere gye yaleka alimye naye afuneko ekyokulya katono n'atula n'obwero siibwa obwembwa ne butandika okugambamu ne bupangapanga pulaani era byatuukawo ku ssaawa ssatu n'ekitundu ez'okumakya katoyinza okukanga akeero saaka akembwa kalina oluganda kwono Lukiko oba ebetwebunywa amalwa kitegedde nga kati kakyaliike mu malwa kati nga bagamba ono omukazi tumukyunye kyovola babwoya mu buli kyetukola leka abakulembeze oba abantu abatukulira naawe kozesa obwongo bwo manya abantu abakola decision nga bo balina ebigendererwa byabwe ffe betutamanyi kale polisi tebakola gwayo tetwanditegedde ne bwaba yali abbye ne bwaba yali akoze atya kati nabo babooke n'ekikulu polisi anti amateeka awegandabali ku polisi oba bookyako nabo kayala just ne bookyamu ne bagamba tetugenda basiba ne tubookya bookya kayala olukala no netuleeta no Namusoke Betty bakuba nti ebibi bibiri tebikola kirungi bw'otunuulira story eno bano bassentebe oba abantu be bakutte be balina okuteeka amateeka mu nkola era be balina otuwabula nga ffe bannakyalo abatamanyi mateeka
nago getweta ago kumanya tuina gajja mbano kuba be bakulu tebe ina chimanya abantu balonda mwa yate mbanga te mu abakola bino munange chine unyisa abantu balonda abagulide marwa oloza balonda buonga tofola abwe nabadde njogera ne ngamba nti mbakusanga nga mu chikole echo mwemwe nako wonna wali omusimwe mwali mu nali mbuyu wa manyo ali mu no kumanya nti wali yo chebayita abalalu munsi ya mbikolanga mbuyu wa manyo bonna wamabo yagwe eyali andabye konga lito jaye nabye akola ngogambo waye kogera byaddala chechimu mwana waliwo ebintu ebitakolebwanga lito jowe ndi ngono kasasirono mbokubango limu mateka muna mateka na muna gani wa police chayo gede above the law wa police chayo gede obayo gede batayo gede na yabireke.